Nianza ile civil leader opposition. Leader of opposition umolide. Abana bageto bagenda bamubalula mpola mpola mpola. Sibwe bali nyuwe bali ledala. Kujja semu kasona yalemedde ko. Ate tuchikanira muko nyona ye. Kujja wange naye ati mukwano gwange katolumu. Tukayananga mugamba kujja bwembeera waka. Tuleta bya president. Nena alemira kona ye kujanja kugondera lero. Bamama bakoja bajaja baganda bange ekozi wantu bali bagaye kujja tewabaye muto. Okujja bilaye bamama na bakoja. Ne baganda bange babira. Yani baganda bange. Banange kitalo nnyo kitalo ddala nze nabadde siriwo nabadde eyo mu America nga ndi mukwewangulira zaawaadi tuli mu kuvimba ne baswaziniga bani tulina papa kojja simu kasa we yankubidde simu nampa amawulire agekikangabwa nantegeeza ndi kojja posa bamukubye amasasi agamutiddewo kukubiliranga benga atuka masebo ni banyabo ni wangu wade zide matai na enze wano size nga mkulembeze wawala zenga mwana wano ndi waka kujono kati omugenzi kujabosa abadi close nyo ne familia ya fe in fact fe abana wana lukuma kubadde tumuitanga kujja transa kubako jono familia ya fe yajiingiza nyo mu business ngatandikira ku mukuru wange Nyanzi mu kutunda no kusubira bya masanyalaze bwito bitwa connectinga oluvanyuma nafuka mukuru w'ekika nafuka rumwa nenga li close kujja badayagala nyo si kika kichoka naye naina kakwate ku kikaki basibu ne banyabo nze ni mwana wa Margaret na Lunguma. Margaret na Lunguma ni mwana wa Mlodoka Ichiinji. Ya bila ni kama ucha. Jaji angayo uyo Mlodoka Ichiinji. Yali close nyo nechitawe uwa mgenzi kati. In fact jaji Ichiinji. Yali katikiro wanamusota jaja chingi ya likatikiru wachita uwa mgenzi heiti wanga Israeli bosa ya linamusota ono kuja bosa kati uwa mgenzi kwa skide jaja angi chingi ya zara mama ya likatikiru we elano mgenzi wali wanamusota jaja angi kambe ya mu sumikira wanamusota jaja angi kambe nijia chachinji viva sawa kusaba na kulijia vya kambe. So, wano ndi mujwa. Ila mungwate urunji. Fe nga family tufiridwa nyo. Ne wakubadde kati. Bino binafuka. Sometimes family yange okuba kipinga nga bali safe. Okuja kuba ni wakujaba ange basemu kazabami sana. Nika tinyina wakoja wangabo wakoja chitoke mbangala from a distance kwa sangalo busajia kumanyeti nuyo na imu kanda wewe na imu kujawi kubabuze milembe na inga nangi ndi mwana wa mwe kuja nangi ndi mwana wandiga wadinga nendila mbogo na ndi mwana wandiga katigwelaba mikse yo mbogo nendiga nizo tomero mundu atenga akabilo kedi gamporo goma katimikse mwajiraba banangi chitalo nyo kujabosa simula vieko kujabosa mwadde kujange boso yo ya kulila mtu kwa kambe sasa mwama okota so
tuli very connected ate mama yafa yatulekera nnyo abasaidiye era fe tukulidde nnyo okusaidia mama tuli close nnyo okusaidia mama okusinga ya taata era abazadde bafa basinga bandiga era n'abantu kuzimpisa abakojja kitogero akuba kati akadiyemu naye teyalinga wakuwena ebiseera biri kitalo nnyo kitalo ddala okufiirwako omukadde waffe ono naye tekiseewunyisa muntu yenna okuwulira nti gundi bamutemudde gundi bamutemudde gundi bamutemudde yensi gye tutambulira mu baganda bange era ffe yensonga lwaki tewewaayo tukomye bino ebintu bwebiti kubanga wadde tuli wannaye abayine mundu tubamanye wadde batemu abamu babula niwebatemula abantu bafe ng'ensi eraba zebula senyange bamuta ng'ensi eraba era n'abamuta tubamanyi so ebyo tugezaako okukomya baganda bange ate tuze tubagamba nti tewali muntu yenna ali safe nze mbyogera kubanga anytime bayinza okubagamba mutabani wamwe ne bamutemudde naye nga tumanyi abaagala otutemula nze mmanyi abatemu bakulemberwa Museveni abatidde amujaga omwana yabyogedde era ng'oggyeeko ku mulundi guno we baasangidde mu musaayi ogutasangirwako ne baabaddenga babulanga bwe batyo katusuubire naabwe bye bakutte tebaafiire mu kkomera oba mu ddwaliro ne batugamba nti naye yavudde tewabeerangawo lipooti n'emu ku muntu gwe baatemudde tekibeerangawo ate nadde mpuliriza maama maama nakosa ow'ekitiibwa yabadde ayogera awo ku tivi oyo maama wange oyo sisita wa maama wange naye yabadde ayogera nagamba aantu abadde tusuubira abantu balala be bayinza okutta naye sono kituufu twasuubira okutta be baffe bammwe bakomanipipu mmwe naye nze mbagamba tewali ali safe olaba bakubajjengera amasasi ne bakakuba n'abasumba bwe gaba nga gaaliga ddala kakati batemudde mukulu wa kika gye tulimu bamaama bataata ensi gye tulimu so bwe tugezaako okukomya bino ebintu tuba titubikomya mu bubi nedda ate tetuba bakozi bafujjo zabendiga mwe mwankuza mumanyi temukuza baana bafujjo mutukuza mpisa era ne bino byenjogera nabijjamu mwe mwanzala mwe mwanyonsa ze nayo nkabandiga so bino byenjogera saabisoma mu ssomero aa nabiyonka mu bbeere lya nnyabo nalukuuma so mbanjagala nnyo tusigale nga twefumiitiriza jjajja tugenda muziika naye kirikoma ddi abantu baffe bameka abalina okuttibwa kino ne kikoma uganda ki gye tukuliddemu naddamwe bakadde baffe mwab'ebitiibwa wano mu buganda abaana ba buganda bw'ogendako ekitalya 9 ku 10 baana ba buganda ate ng'ekisinga n'obba wambisa n'obba tulugunyisa olumu ennyindo zaffe zino ezaagagala so embeera gye tulimu bakojja ne bamaama era kye tulina okukomya kitalo nnyo kitalo ddala banange kitalo okuba nti kati tuli wano nga jjajja teyakaddiye omusajja abadde decent omusajja abadde omukozi talimu byabufuzi toyinza kugamba distance talina mpalana na muntu musajja amukkiriza naye nabamutemudde kakati bwegwani so kitalo nnyo basebo ne bannyabo ebigambo bijja kuba bitono bwebanga bibadde bitono naye byebyo ntusa okubagiza
Eri family ya mkodome wa mwe JW Center kati omugenzi. Eri baganda bange bonna. Eri ekibiina kya NUP kye nkulembera. N'eri bana Uganda bonna bye nkulembera kuba nze president. Era bendiga mazala nnyo. Era mbeera eyo ngamba abantu bwe mundaba gino ennimo gyali gya maama. Kana amaaso gaali ga maama ne buno obwongo bwe mulaba. So bwe balinnya abendiga kutuzaala na kutuyola kitalo nnyo ekyajjajja kitalo ddala katusuubire tebanaswala ne batuwa lipooti naye okusingira ddala tulina okukolera awamu okulaba nga eno embeera tugikomya eno embeera tegenda koma baganda bange okujjako nga tugikomeza njagala okusembayo nga nneebaza abaana ababoodabooda mwebale kuba bavumu era ekyo kye mwakoze kibeere kyakuyiga erimmwe bawamba baganda bammwe bulijjo gwe bawamba tadda kyemugamba temusobola kwewaayo ne muvumba kakira kakasajja kamaka ine mundu ne musalawo kyokka kolera kati webanga yenkola bajja kulekerawo okuwamba abantu baffe bajja kulekerawo okutemula abantu baffe kitalo nnyo basebo ne bannyabo omwoyo gw'omugenzi mukama aguwumuza emirembe naffe tusigale nga tugezaako okulwana okutereeza ensi yaffe tugenda gyevaamu tugirekere abaana baffe nga yeeyagaza kuba kati teyagaza mwebale nnyo mwebaleega ssaabasajja kabaka gwe tusinze nnyo.